right, tuli ku Ugandan lifestyle mwe bali nyo kubanga mtugobera mikono jange amanya waso Emmanuel Gabriel Jo mugomita Emma mkono gwamwe mbera nga nziguse kubanga tukutusa ko akanyemero kano aka Yesu mto weekend tubadde muri tutaganyiza muko problems za internet buzima nyo na Uganda sibirungi nyo na ye mtubiterezeza finally Gabriel Jo tuba tuguse yes kaba kanyemero ka kweru ngamya myoyo na mutima. Yesu muto okuva ku Lord's Embassy Tintale. TOA wali ku Ntero Road na Masuba ndeje atenga Mount Zion mkono abayo. At the same time Mother Church ya Fe Edibloba. Yes. Kulamusiza sefu. Nange kulamusiza. Era nkwandiza ku Uganda Lifestyle. Nesimye. Webale nyuba dodo kulagika. Nange. Bwebera. Nato babu zaada last week tubule ko jorogenze. Nange olugendo natambula mu ko district singa 5. Nagenda Soroti, Bukedi ya 10, Mbale, Bukedi gundi district 5. Zenagenda ko atenga sisobola kubanga mbireka. Okay. Yes, naye kirungi lwetujja, it's always the best kasera kasigala kalungi. Okay. Yes. Kakati bigeze bya weekend. Weekend bibade birungi jendi sagala nnyo kogera nti bibade bibi. Of course, ebigeze okugezesebwa kubaawo ne mukama atufula bawanguzi at the end of it all. Okay. Yes. Ogezesebwa kukubira okutono chokali mangwa ngule bele binji. Kitegeze woyino kusima. Ate buli wofu no kugezesebwa na atulaba. Okay. Buli wogezesebwa mu kintu kyonna gwa ali mu Katonda. Kiba kize kuongera yo. Okay. Buli wogezesebwa bulofuna challenge mbulamu uwo kiba kize kukola ki? Okuongera yo. Teri kanisa enywera watali mulogo. Okay. Okay. Kakati. Yes. Njagala lero tugenda kututingira ko okusinza kunze kyendoze ntandikiddeko yes yes uliyo nonya yao musumba nenga mayitu no wafe yes mtu yes yes abeke nsonga jalungamya last week walaba mwami Bujingo ngavudeyo nalangira omchala pastor Bujingo pastor Bujingo kati mpozi kunsongezo muise mwami okay nalangira omchala namugamba ngabo yamuguliranga diapers okumala emyaka 10 natugamba nti bamumulangire kubanga badde mufumbo emyaka 2 bwago batye omukyala naye omuntu alina n'obuntu mufumbo emyaka 2 nga tebega seko n'emirundi giwera 10 bwa bufumbo kyobo nabiwulira awo nyini wenjagala otandikire ng'oyagala ntangaze ku kinze oli mufumbo ndi musajja alina omukyala kati nga gwalina omukyala njagala otuwulire Yesu muto omukwano mu bufumbo gugwawo oba Chibuze cho chiri so tricky. Kubanga side ziris bitch. Nsoba kugamba tegugwao. Natene kugamba gugwao. Bwe mukolerera gugwewo gugwao. Bwe mukolerera gubewo gubao. So sinza kugamba nti tegugwao oba gugwao kusaidia omuntu yena. Naye buli omaji ajinga okusinzira. Bwa kusinzira kuchali mu kukola mu makage ekyo kyakola kiri mu kumalawo omukwano oba kiri mu kuzimba buzimbi omukwano gwabo yes kubanga abantu ababadde emyaka 2 bonna awamu bamuteesa mukanya okyali ku musajja y'omu njagala okuba njagala ekigambo kyongo omusumba ogezeeko kuba ku kyokola ki emyaka 2 egy'obufumbo omuntu bandivudde okukyokwawukana mu mbeere kakati nze wenjagala njagala siri mukusaidia omuntu n'ogwo wabula njagala ensi emanye nti zino nsonga za mukwano ate ensonga za maka ate ziba private naye ate nina okubako kyenjogera ku lw'abalabi ku lw'abantu abalala balebwere bayambibwe okumala emyaka 5 nze ndese mu statement yange okumala emyaka 6 mu bufumbo ne mwawukana si story Lwaki si mawulire? Tebisoose leero arese bigenda koma leero. Kubanga bw'oba okoleredde ekyo kirina okuggwawo. Bw'oba okoledde obufumbo okuggwawo buggwawo. Buggwawo. Bw'oba nga tokoleredde ekyo n'okufa n'obukadde mubutuukako. Ate n'ekyo si mawulire kubanga waliwo abafudde nga bali bonna batandika bonna bakaddiye bonna ne bafa bonna si mawulire nago bakyali ne munne ago si mawulire n'okwawukana si mawulire ensonga ky'okolerera ky'ofuna kitegeeza mu mbeera eno kyebaasiga kyebali mukungula siina kyenjogedde kiringa ekyo wabula byetulaba kati bitulage bw'oba bututeebereza nti waliwo omu ku bo oba bombi ataayagala nnyo
okulaba enkomerero ennungi oba kulwawo obukwakuluzo oba kulwa conditions oba kugama oluganda olutuufu mbu olw'embeera waliwo osanga yakoowa waliwo yeetamwa waliwo yakyusa endowooza ebyo bintu mbyogedde ku lw'ensi yonna naye nga tusinzidde of course ku bulamu bwa Pastor Bugingo ne mukyalawe ekyokulabirako ngekyokulabirako awe nandiyagadde okubuuza ekibuuzo kyamuddi ngaekisemba ngaggo omusumba okeza okuba ngaomubira mu ttooki abantu bano omusumba yayimirira katuuti n'ayogera n'agamba nti nagulanga dayipa nagulanga pampa mukyala yatonya okumala emyaka 10 kaako katono kuwulira nayo namba okyogera netumwambalira direct olangira otya omuki omukyala n'avaayo n'agamba nti mbye mbadde njogera mbadde nsikatira kuza omukyala byakola ki byasooka yasooka neyogeraho nga yewaka obujulizi ng'amaze okuwona lwaki omuntu atuuka ku lusa ng'eryo eryokubanga mubadde mukwano jjanjabisa omuntu omulabirira n'otuuka ku kiseera n'omwanjala kaakati ansa tugijja ku kye yasembyeyo okwogera kasita oba ng'omuntu avudde eri n'agamba nti nga bwe nawulidde nti yamwetondedde kitegeeza kye yakoze yakikoze ku lw'obusungu it is also possible zaali zivuddeko is also a human being asobola kunyiga number 2 about a bit regardless nti musumba he's also a human being ekyo kyo tulina okitegeera kubanga katuwa luwe ndaba gye batulabamu batusuubira okubanga tusula mu bire n'essaawa zino nange enjogerera enjala ennuma nyala kunywa kacayi akeserena yes ekyo kyekinfuula omuntu ng'ovudde ku chaki am Johnson normal human being born of a woman so nga tuzze ku nsonga still eyokubanga yakyogera njagala kutegeeza nti si kirungi tekyali kirungi okubanga nti akikola naye nga bwe yeetonda tetukiremerako nnyo anti yasooka kwetonda basooka nebabigaana nti kubanga oli amaze omuswaza ate kati yeetonda biki nti yeetonda nabaana akinagguka kati gwe ng'omusumba njagala okyogere ku lw'ensi n'abantu abajajinze mwami Bugingo tetumukomerera kubanga ensi eno ngibaddemu emyaka njonza ngenda kati ngenda nkunukirira 3-5 naye emyaka gye mbadde mu nsi eno ndabye ebintu nga bishiftinga leero biriwo enkya biri wange ate ebiva ewange biringanga ebimanyi ew'okudda tuyige obutakomerera muntu yenna omukyala wa mwami Bugingo waliwo kati nabo naye abamulaba bubi naddala abomukyaki yaabwe kubanga bwe bawulira omusumba ng'amwogerako bubi bagamba oyo omukyala mubi no tetumukomerera omukyala oyo ayina ensonga z'atali mu kugamba nsi omwami Bugingo naye n'ensonga ze z'atasobola kwogera ebyo nno byetukubakerere mbu pampa mbu biki pamba si pampa dipers n'ebirala ebyo bitono balina ensonga osanga enkusifu ennene ekyaganya ofuluma ate gye batali fulumya so tetukomerera mukyala tetukomerera omusajja kubanga ensi eno gy'olaba ekyuka bannange leero ali waggulu akirira wansi gwe bavumirira leero enkya yate ajja kubanga naye alaba abadde avumirira nga naye avumirirwa so tuyina just okwandoling ebintu nga tuli tumanyi nti kyetusiga kyetukungula asalira munno omusango naye gwe oli musalirwa kyekyo lwaki nange ebigambo byange mbishepinga kubanga munnange kyofulumya leero kikudira enkya gwewunziko ogamba nti oba yasabye okwetonda tumusonyiwe ne tumukwatirwe ekisa kuba naye muntu ekyokubiri tetugatika ekkanisa obuweereza bwe ate ne family issues ze newakubadde ye akikoze jukira ye akikoledde mu kanisa omulala jagamba naye katulaki akikoledde mu kanisa bwoba ogamba ati ate tetugatika ffe tuwawukana ku ye tetuli mu kanisa eyiye tetubigattika ate omuntu yenna ng'ali ku puleesa bannange ensobi ziba nyingi ne kushe eno singa obeera ku puleesa byoyogera oyogera otamwatama era oba tokiwulira ngaokikuba naye
tutegere embeera y'omwami Bugingo n'omukyala Naluswa tujitegere omukyala Naluswa ne tumulaba nga yeyambudde engoye akolimira mwami Bugingo abantu abamu bajja mwogerera naye naye tumutegere kubanga biba bimutuusewa waguru nga awulira bimutamye ne mwami Bugingo w'omulira nga naye waliwo watu naye byonna byonna bikolwa ebiva mu busungu pressure intention which at the end of the day bino kukoma bigwawo busungu bukoma okay yati nebaddamu nebategeera nze kyengamba kiri kimu nga amaliriza nti mukyala n'omwami Bugingo kulwaba lala bonna kubanga kati fena tuliwo kino tukitwale nga kyakulabirako ate fena tubere nga tukiyigirako one buli bwe basisinkana buli omu ku bo aina kyata alina mukaddako wanjukira omukyala alina yalakola mu banka yes mwami Bugingo ngatunga either kutunga bakutunda yes engatto yes naye kitegeeza bulumi aina kyata alina kati bino byonna byemulaba bize nga beegasse bafuuse muntu omu now nga tuvudde ku differences buli atulabe eyo ku lwa famire eno gye twogerako naawe osanga oyina bibyo mukolereranga nnyo okuprotecting ebisinga obungi bye mukoledde wamu the biggest interest than the feelings okay kubanga feelings zino zikyukakyuka naye ate bye mukoze bye bigenda tebidda so waliwo ebintu ebisobola genda kubanga mwawukanye naate musobola salawo gwe mukyala gwe ne mwami wo njogera ku bantu abatulaba si mwami Bugingo ne mukyala we musobola salawo okuprotectinga ebintu okusecuringa ebintu byammwe ku lwa future n'abaana bammwe interests are very important aba America kye kiwaki batusinga eh omumerica atunulira interests yeweri tatunulira bilala fena bwe tuyina okutunulira enze nina level gye natuuka fena tuyina ebizibu mu maka fena nange kenyini njogera naye enze nina enkwata gye nkwatamu ebyange waliwo level gye natuuka ne ŋŋamba kati nkolerera ki ekirala enyama ndidde engoye enyambadde kiki tivi njibaddemu ntambudde amawanga kati bino ebinumba kusanyawo obulamu bw'abaana bange obulamu bwa future yange ministry ebimu neneewaayo nga saddaaka kura interest za family yo family mikwano ne mikwano si ensonga nyo family mikwano n'okubeera n'abazukulu babaliddawo waliwo ebintu byolina okuweewaayo nga saddaaka n'ogamba kale kangumire kino naye nga bakasita bano bali bulungi okay awo ndoozi obubaka buguse titina obulamu bwe tutuukamu nga byonna obifunye byonna obifunye tokyalina kyonoonya kale nga tokyalina kulowooza ku bulamu obwo ng'omuntu obala ngaolina okulowooza ku family kubanga nebo yes n'ebigendererwa by'abangi abakwetoolodde yes nti wenna akola kino abantu 15 bakola ki bagenda luma bagenda fiirwa yes tasosanga omukyala ng'ali mufumbagamba ntudde lwaki lw'abaana si nti laava ekyaliwo era bwe bagenda mu kisenge bayawula n'ebitanda naye aliwo okukuza abaana be kubanga alabye ebyalabye alidde ebyalidde abala nnaku ze ezisigadde n'amanya nti zentono taina kolera musobi okufiriza atachi webale nyo mistake ebungi okoze kati mbufumbo obwo obulamu obwo usoba kusanyawo obyo wazimba byonna n'abaana bo bonna kuboko akante kutitekoleta nko kirungi kuleta bibyerere niwe tutayogera nyo bingi ndoza we tutandikidde eri nebyo togeddeko abantu kale bagatagata ne bategeera kijisha nakubuza nti omukwano gugwawo nongamba nti it's all about chemuzi chemukolerera bomukolera kugende bijja kugende ate bugende supidi yes ompadde embozi olwaleero amina yesu mutu okusinzira ku Lord's Embassy tubeera wali ekitintale weni mu kusimba makanda 2224 abantu bayite ku nsonga z'okujja balungamizibwe yes ensonga z'obufumbo nentya n'okuti sinzira kwongera ku mbozi bwenyongera kekigambo ekiza genda kwanza conversation munangi nja kusaba n'olulala abantu bayambe bw'oba ofunyeyo kapaati akompitenga mungu ampisiza mu biwanvu mu myaka emito ndabye omuliro mu bintu bino ndabye
omukisa nebyo namu byona binyongedde ko kumanya okay so njagala abalunji abali ebweru abamanyi nti oli musajja agobererwa amawanga abatula basaba zinongo oli Dubai Qatar oli mu America oli mu US gundi Canada oli London mwenna abatulaba njagala msabira abantu genda ku YouTube account yange Prophet Johnson Ogola Yesu muto olabe bikolebwa mu church okube simu eno wa manga yeah. 0 7 5 7 5 5 35 40 60 over +256 757 38 38 68 musobala otusanga chebaita +256 code ya Uganda 0 7 5 7 3 8 3 8 9 yes Yesu